program zuri amazima uno mtu gwenge ndogoba wano utezo kula yenge ndomugo so uli jose manyi tunakuwe tufana nyinga ambija bwo njoba na yimu sajanga ngadi mulunji ya tewe tuka wali tufana chachide njerekeka so kuwe tufana nyinga wendi so kumbi katundoza mula wabana ne Asa jambija ubija wakazi wana wakazi mwaka leo mudezo kula because that answer kufuna indogo others ndi umaru kakane the unboge mo guy that your mama ondi about what you twat ingileo na tela ne show ya fe Zula Amazima Express kuchana ya fe Zula Amazima jesi wanku gama no subscribe to family egeje tugatawa mu family egeje waso kuleta so stories no because njaga lanzi na we tuige tufuna mwe choku iga tumanye ntensobi wezi tite zidanga mkwalewa others abantu wali wana Uganda nyongero baiba zako tina mweba lukubanga mkumi ya dembe mweba lukubanga mwaga tukume dembe fena fena tuwe ya gali ya monsi ya fe ya however much waline buwa kulinya kukagere ya you can walk out chidi na chichu kujako walibu wa kulinya kagere then you know genda bantu wanji nye batu sobi ya tefene tugamba sorry bantu wanji batu ogende kwa wali you know tingfe batu vuma vuma da batu ita bafere batu vuma ne batu ita bulichinicho na ne baku vuma bulicho na na ite chidi chukujako guwe kusirika then you move on because that is NC. Wachitegera atabulirwe bakwogera ko manyati no existing tebawogera kuchindo chitali u bogera kweche chifuse so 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 gonawe mtu baba kusobeza there is no tena chikujja kugwe walking away so tukume dembe munsi ya fe tulawe ntino fena fena tuwe ya galanga tulibalamu abantu bali Oman abantu bali Jordan abantu bali UAE abantu bali Abu Dhabi abantu bali Qatar abantu bali Bahrain abantu bali France abali Australia abantu bali Mungereza ona ona bandangi nsi sizimala yo because nyinja abali mu China mwangamba siba tumira ko abali mu Afghanistan then Somalia Saudi Arabia then abali mu Egypt I love you so much. Mwena mwena mbaga ranyo. Na wale wano Uganda, kuyugundi wano Uganda, kubutaka mwembe singa okwaga. Respect, respect, respect. Banyi njaji ntambule yu, hawa mwene mwagamba wandange mele jirenga wano kubwerele, hawa mwene supermarket sivampa, unzijenga mwene mtu kubwerele, but respect, nsima mwongero. Others, nga mjukira, antino program ya fe, mbaga, utuali mvuka, ne family ya liekava, some 2-3 days back, so netusala, netuga matugenda kuno unyaji, umukade, oba mama, umusajia gandu, wakubantino ya tiwa, techiwa decha angu kumuno unya, na kifinatuluwa lero tumugudeko, tugenda kubanga tulira saidi ye, so, tugenda soka tuflashinga kukabakatini nyo mtu mwagala na echo nchizaye mabiga professionali bwichi ino kubaira nti kuzaye okay, mabiga tulabe eso mwagala chituli wana soka kuzaye katini nyo deno oluvanyi matukumeo tutuli late mama obuzibu chitufu bano chibakava aina chiyakula familia yabano babaya chibaku what is the solution to defining out so katugenda flashback deno tukumeo Naunga, naunga mazima ga katonda naunga ni namba chichichino, chichichino, naunga, kati mukujja okuziika taata, omukyalo oli. Mama omugenzi oli. Yaliwo. Mukuziika taata. Kuzi chairman w'ekyalo. Abantu bangi bali bamumanyi. Bakungana. Onoyo omukyala yakola ki? Yajja. Yajja omukyalo oyo mukujja okuziika teyatuuka na ku ntaana ya kumiri yazidi kyava mu nsongera mutu yali omuvubuka eyafiirwa muki yali omukyala yavuirwa omuvubuka yavuirwa omwana oyo yavuirwa yazaalirwa omwana omu naye n'agamba buli kyamutuuka ebaakikola bajja kubonaabona ne famire yaabwe bonna kuva ku mwana paka muzzukulu omwana n'atabuka omwana mukutabuka ngamba madamu tukozi tutya ngomwana ebintu bimuleega ngomanya omuntu nga nemi mirojereze miswa jifurumiye bwejiti omwana omuto nga tuyanira ku speed ebiseyo nakwezo na ina mwaka sente mu nyumba na mpale 3 kwane na kama sasa sura land road na sigaza mtwale meka 3 nengamba nchalo manyisa mukaga situlo omwato mtwale kuchi ku kliniki kliniki awaso kale bamutugobya Shuri ya sebo, netumutwala paka Mulago. Tumutuse Mulago. Na abanga atiridini tumukomya we waka. Mukumukomya we waka.
Omuchara na teka bulungi omwana mu nyumba tabunje na yekeguru. Sawa zani nga munana ngo muntu anakira omuchara akebire kumuchi kumwana ngo mwana mukalu. Eyo ni flashback andoza tugira byo bulungi nyo. So nga tucha program ya Fair Zula mazima, that is the flashback. So na bwe mchobwe byali omuvuka ngo ro bulumi bwa item so I took kwa kunonya jeje ade ane yali advertise MPG alikuwa wadala wali wasagala agambe tetuogera chalo chaliko chalo che MPG ya cheso nyo so jeje so je bale ko mukwana. Kali. Kati jeje sagala kuogeza bingi mukwana. Neja se. Ara tukwebaza nnyo kubanga okiriza okwogera naffe. Nzikiriza se. Kakati jeje. Omuvubuka ono. Kansubire nti no omumanyi. Tomumanyi. Noli tomumanyi. Ngeri gye yakulira mu kibuga oyinza okubanga tomumanyi. Kituufu nnyo. Kakati jeje waliwo ensonga. Eyaliwo ko ku kyalo ko wali. Empigi. Yavaako omwana okuttibwa. Nansonyiwa okubanga agikomyawo. Osanga kya maziga naye nansonyiwa okubanga agikomezaawo. Kale jajja. Jajja ensonga eyo yali etya. Omwana wange namuzaala ng'ali omu. Nnomuzaala. Kakati abantu ne bagamba nti omwana wo yagula amayembe. Kati bwe yagula amayembe ago, nagamba kangende wa Chimani mbawaabiri. Kati bwe nagende wa Chimani, Chimani yasalawo yadda ku bitooke bye ng'abitema byonna. N'omwana nga attibwa. N'omwana nga bamutta. Kakati jajja. Bambi kibi nnyo nti n'omwana wo yafa mu ngeri. Yafa mu ngeri gye saategeera. Oyina ky'omanyiiko kye wakola kumuku oba ekibonyabonya kati bano nti no muzibu. Because kati omuntu oyo ali mu buzibu. Kati sikimanyi, simanyi ntayi kwe kyapa. Tokimanyi gwe toyina kye wali okozeeko. Sirina kye nnali nkozeeko n'ekimu. Toyina. Sirinda. Kati jajja, abantu bano bo bagamba nti n'oyina bwe wali ogenda okuziika omwana. Wagamba nti n'obuli asa omwana wange agenda kulaba. Agenda kukigwako mubakolonere. Agenda kubakolonere bonna abaata omwana wange. Wakolimira bakolimire. Nabakolomera. Naye nga lwaki basoma kati saa zino biri mukubo. Omwana wange nange nali saagala afe. Nene mchaya ya galu mwala angabili kumusi. Jaja. Nini nalabila hao. Jaja. Mwali nivamuta. Nivamusipa kama yembe ngatisi ya gula na mayembe. Mwate ya gula mayembe. Aha. Jaja. Isu. Kwa njise. Jaja. Anonso nyiwa. Isu. Anonso ni iladara jaja. Jaja. Nina chengendo kugamba. Sina bimani. Jaja zengi mutani wachi ya mani wa mugenzi. Nina wana wachi ya mani mugenzi. Jaja. Sina chemani nechina. Jaja. Jaka idadala. Jaja. Ndi mutani wa chairman. Ntegera wone ukinde ese wano. Otuse. Sizje kukola rutaro. Asi rutaro. Jeje sizje kuyomba nawo. Abone chinde ese no muchara wango. Tuine esunga. Sigeje je. Nemuzina munaji nyo. Jeje badde sabo tu. Nemuzina munaji nyo nyo sijja kafo kamere. Sine muna ko kamera. Sijja sikiri. Jeje tusaba tusonywa jeje. Awo simanya bo bali balina akakuku n'omwana wange sinza kubitebya n'embimala sina kye mmanyi. Naye nga gw'okakasa omwana wo teyalina mayembe. Era sikimanyi nti omwana wange yali aguza amayembe, sibimanyi. Jajja. Njogera mazima. Jajja kankujjukize. Tolina ky'omanyi. Sina kye mmanyi. Jajja kankujjukize. Jajja badde. Naye kakati ebintu byonna byonna biri mu kubonyaabonya bano. Jajja nsaba kujjukiza. Bobango ina che wakola. Because everyone fena fena tusobola okuba tusobya. Naye kati ekirimu nti bano bali mu kusasulira ekintu ekitali kyabwe. Naye kati bw'obanga oyina kye wakola, because ekirimu kiri nti no
wayogera n'ogamba omuntu yenna yasse mwana wange nja mukulumira ate jjajja tewakoma okwagamba n'abaana babana baabwe n'abazzukulu baabwe jjajja nafeerakati omwana wono yakamalaokufatiina byemanyi byonna nenjakomanyi kubanga jjajja yona kyomanyi kubanga okujjako mugende ewaffe abasonyiwnaye jjajja era kirungi nyo kino oyogera ku faaza lwa nsonga oli mukyala mukatuliki oli mukyala mukatuliki era yensonga lwaki ndaba oyogera nnyo ku faaza kakati jjajja kati nga bwoli omukatuliki okukala kutuliki kulagira okusonyiwa abantu bano bwebamba kituufu omwana yafa wayita mu bulumi walwaki muli tobasonyiwa fetuli baana bwana jjajja batusonyiwa ne famire yakubanga jjajja kubanga weekube mu mutima osonyiweffe abaana tetwaliwo mu nsonga ziri zaali z'abakulu n'abakulu tetwagala kuziyikuba bagamba jjajja nti okulimidde abaananebazadde baa ate ba abakulu bagenda sonyiwa tubonabonaabamagezi gemwesalira nayeyo tubonabonaabaana basula bubi jjajja tusonyiwe ŋŋanye jjajja oli muzadde nazaala jjajja oli muzadde wandiyekubye mu mutima jjajja sooka ontunulire wenfaanana kati jjajja nkoggose jjajja nkoggose jjajja nkoggose nsigalirawo bwemage jjajja nkoggose lwa nsonga emu nsaba gwengagwa omuntu omukulu ononsonyiwa weekube mu mutima osonyiwe omusayi ogutalina musango jjajja nze kyembuuza kati wano ne babonaabona gwogenda funamu ki tekigenda kumyawo mwanawo akyadda naviramu awo mwana yagenda akyaddayo omumawo okubakaira nawe baale tosobola sisobola kuddayo kumulamu kakati era tewali kyekijja kukola kati bano lwaki tobasonyiwa twala mukyalo tumuziika mwana mukumuziika tukomawo e Kampala mama madamu mugane tukoze tutya mutabani tumukoze eki tumuziise mutabani mukumuziika mukyala amudda mubuuza ne mukwano embeera tusaze magezi ki okitegeera omukyala ngamba kyetagisamu akaki akasente tubeeko wetukola ki wetulaga tutambuleko ne mugamba nze bintu byokutambula nga sikola ki sibyagala ati nze kyenjagala okumanya jjajja tukoze tutya okumalayo ebino ebintu ekosi kati bano babonaabona sirina kyenja kubakogera nani basonyiwe sijja kubasonyiwa omwana ye yafa tuganye omwana yafa nene bwetukola tutya tetukyasobola nasigala n'obulumi bungi tebugenda kumuva ku mutima ekyekyo nejjajja n'obulumi nabwo naasigala nabwo era mukama katonda ajja kutta nabwo naye mwana tajjanange kanfe nabwo naye nga sibasonyiye nga tobasonyiye nga sibasonyiye naye kati omuntu eyavaagoma yafa yafa byagwa ntegeera nti yafa kati ate kati bano obonyabonya bati jjajja sikkiriza nange nmeze jjajja ndi mwana kwana sisobola n'akamu nomusamanya byaliwo n'omulundi n'omu sisonyiwa jjajja samanya byaliwo naye nsaba kunsonyiwa onsonyiire famire yange jjajja omwana yasooka yafa abookubiri ali bubi mwemumanyikimya kisonyiwo mwekwase mukama katonda abayambi nayenesijja kubasonyiwa jjajja mukya kitugenda naye tuyambe tusonyiwe sisobola n'omulundi n'okumuteri jjajja gamazima amatuufu tewali mpulira ndi ku kisenga enkomye sisobola nkabanzirukiddewojjajjanbanewosaddaka newokolotya sisobola jjajja sikyafuna mulimu bangu ŋŋanyi
Jaja bangu basi chakura. Si sobra no mulungi no gumu. Si chaina nakakulia. Tonyumiza. Kati jaja bano makole chyo basonywa. Zaja kala nyo kumanya jaja makole chyo basonywa. Lo songa te tebacha sobra komya omwana. Chalo kunyo sagala tuogero kubino. Kaso sagala kukomya omaziga. Ah, amaziga ge wakara. Sagala gaza. Manyo mulumi bo waitamu. Sagala gaddam. Manyo mulumi bo waitamu okutuka okusengu ko kudde manyi. Uwe bali nyeso. Jaja gama. Kati sa. Ni si sobra no mulungi no gumu kubasonywa nani. Jaja gama zimama tufu. Nani. Jaja gama zimama tufu. Meze. Saba kusonyiwa na familia yangu. No mulundi no gumuna. Kusonyiwa na bakadde bangi bako. Tekisoboka. Kusonyiwa. Kati njenge bano bakoze bacho basonyiwa. Because kati kino tuli mu. Bakiyabuze boka. Tuli mukunda kwekigambo kye kimu kye kimu. Bakiyabuze boka. Yenze tibabintu babintekamu. Bigani. Ndeke tusonyiwa. Ya jamara gasonyiwa. Sisobira kusonyiwa. I'm going to go to the house. Taina chiyagula iwe baina mpalana jasi ya kuchalo ya buganga baina mpalana ya wendoza kumutima jahu niengo mwana angifiyagula mayembe ata vigami kwantino yali akwana mukake ya mani atamkwana angana kwa muwaira omuntu nga yagala okusiba kechi gamu ebi bya kuzinyikirizako tochiraba ate jaja linda omwana wali wazalo omu nazalo omu bwe katika kibiri kambwe kati jaja linda ko Tini ndeku. Echaro chono nechimu wairo waizi. Waku bigambo, anaguli ama. Jaja. Apelo muna sasanye. Na sasanye ya mauli. Chomle ya mauli ya negatambula. Kare, na efe wandi tusonyie, ne familia yangi. Siso vola nze ngani. Jaja baganda banga papiriwe. Wamanya nao ibali kuno bagu indaru. Kugambie msalama gazi ga mwe. Nenze temubi inteka mu. Ebyo mwana nge ya mwamu tamwama la. Jaja tusonyo kwa ne wange wali wachane mio kuzimba. Sabola, wato bikuwe mio kuzimba. Jaja nyama. Biku wata kukwe. Tusonyo kwa mio kuzimba wali chivichi tusonyo tumili. Tumili nkwata kwa. No, yes, on you. Echalo chona nechukungana nechigama mwagu ya mayembe. Uwe wale inyo. Negama zemu. Sika tana heba kutile mjaji. Negama nange na jita kuruguani. Maiba genda kumzita nange. Temichira baba nange. Ngama gamba wangu na uli ino wangu la. Nange tuwe gati wa mune mutamani wane. Amendi ngutuguza mayo. Asobu hili. Bampa hila. Jaja siku wa hili. Bawa yu mwana. Jaja siku wa hili zo wakuru miliza kwa guwa yugira. Jaja kwa yugira kweke njini. Ntoba koli midday. Abana wabwena abana wabwena. Jaja kwa kuli maa. Eshikono mchani narumi zivu mwana anga. Ngeri ye mwamuta. Ata jaja kutuchila. Kutuchila wa uchijondi jaja wako inacho wakula. Ndasina chenako. Katichichua gama tifetu wamuta. Njogera mazima. Era kuchawe kuchu ya fetu wona abona. Kitafe na afa. Mwana mani. Na fetu wona abona. Kaza jenjo inacho mani. Mwana mani. Jenjo inacho mani. Jamu kini kongela. Era sibi mani. Janja lwachi wakuli manti. Abachi kola. Na mana wabaja funo. Kwa baba ofido. Janja wandi kuzi. Wandi kuzi kuli omo ya chikola. Fenu tuleka. Okoli ma. Fetuleke. Okoli ma. Janja jito ise kweto. Na siku yomba. Janja ansonyiwe ma inache na kukola. Jaja wandi chukwaze kubali ya wakuru mkafe nukuleka Fetuli vana wana Ibe mtemubi intu nuzamu Jaja wali bazukuru Mtemubi intu nuzamu Hei mkama katonda Nakoli mane mbala Nema nyato mwana Kuchila manti jaja Kucha anti jaja nafu watukuli Chenja gana nangu jemu mfune mirembi mwusi Jaja lwajito wakoli mira valibo uka Lwajito wakoli mira na bazukuru Tetu ina mirembi Jaja
Natali muna yomu kono mbina. Sikono sikuwa fila tela kwa mido yona. Nishikima na wu. Jaji omusa yonkwa. Mwote tuye na mazibu. Uli kama haka. Mpuli nde jaji. Mpuli nde kati wakole batia. Bakufawa gwewo. Bafawa gwewo ngomwa na ngabia ziki. Kati ito chigenda kuyamba chijaji. Ya kubela mkama yali. Na ega mazima matufu jaji. Uloza ya mkama kwa gamba jali ya msanyufu kubanga manu boba wa masanyu wa msanyu. Kati bebako lechi miku unze nebantufu mwana wa. Jaji anze ya kata. Katika achimitu. Jaji anze kula vana ina mchibuga. Sari buu. Nuku zika sasika. Jaji omwana wange nakanuka nakwa n'omwoku biri kyekimu. Omwana kasoke mbuza. Jaji omwana batematema mutemete. Batema basoka kutema ebitooke byonna ne babisaba ne bakuta ku mwana ne bamusanjaga. Ne bamutematema. So bana nga story ya bulumi nga jaji ya bulumi bwayitamu nange mbulaba because omuntu mukyala bwatyo teyandyetaze kulaba mwana we nga bamutta mu ngeri bw'etyo. N'enjuye ne bagisuula. Nebabisuula jaji ebintu bino babisuula. Ebintu tebabisuula naye baatematema n'omwana ne bamutta. Bamutta. Wena owulanga n'ekyalo kikutamye. Kingatamiddwa n'ekyalo n'ensimba nga ayagala okugitamu ku ssaawa eyo. Webamuttira. Ate jaji anyasaba kunsonyiwa. Nganza omukazi. Kati tukoze tutya okulaba nga bamusonyiwa. Nga weesalira amagezi bokka. Tebanteekamu ebyo. Nabyesamulira ddala. Jaji weekube mu mutima. Jaji abaana bafa noono agenda kufa. Tusonyiwe bambi. Sonyiwa omusaayi ogutalina musango. Sisobola kusonyiwa. Lwaki jaja? Sisobola n'omulundi n'ogumu. Mukama Katonda kati jaji tukoze tutya? Mwe amagezi ge mbasabye n'enzi. Sisonyiwa. Nagejjako. Tete sagala kuogeza nnyo mukwano. Sagala because mmanyi osanze oli mukuwa talumonde wo. Otyo njagala kwefumira na kyakulya enjala ennyo. Naye taga amazima jaji amatuufu. Mbuli andi bubi. Jaji aga amazima amatuufu. So mutabani wo singa wali singa tolya lumonde. Nali wadde nerya ttooke na nyama na mukyere ngamba bulungi nnyo. Tumukirawo. Naye webale kuba mukyala muyonjo. Kale sibo. Webale kuba mukyala muyonjo. Ndi muyonjo. Nebale kuba mukyala muyonjo. Ndi muyonjo. Ana kati jajja. Kati nze kye mbadde nkusaba. Ofune mu mutima gwo. Ngeri gy'oli mukyala mu Katoliki. Ofune mu mutima gwo ogusonyiwa bana bange. Abasonyiwa ntya. Namusoke soko kikenge mu kirabi kintu ekyo. Science, basonyiwe ntya. Jaji amaziga genkaabye nga mangi. Tusonyiwe bange. Science naawe olabe magezi go. Niye nsobola kusonyiwa. Jaji amala gasonyiwa. Jaji amala gasonyiwa. Tutuke n'okulya kasasiro. Kyekyo bannange. Jaji tutuke n'okulya omwana we yakamala okufa. Tutuke n'okulya kasasiro jaji nkunsobize tutazza. Sijja kubalimba, sijja kusonyiwa. Jaji Bayibuli egamba asonyiwa. Jaji ya Bayibuli, vanjiri. Jaji ya tusoma vanjiri. Ega amba asaba. Asonyi wanga. Jaji ya tusaba chisonyi uo. Ndike. Jaji ya tusaba chisonyi uo. Nere mi, nere mi. Jaji ya nono uo kubili wa mwana afe. Nere mi. Mukama Katonda wange. Kati. Mukama. Nza walo ni program zenkole ni mpuli langa sicha ina kati njogele ki. Njogele. Gwabasai ya nisize gona umamu. Niende. Kati jaja guwa kolima. Kati nze nsai ya nse nkenga guwa kolima. Kwa nabishi baja ichibasani ya. Kata jaja ichikolimo. Ichikolimo chikuata. Kati guwa wakoteka ke ichikolimo jaja. Kati gwabasai ya ichinzo kubaso vola. Niende sirina. Jaji chukoli mchikwa. Nange mpulira bubi mujima gwa na isi wabu vyo mwana nga kumba mwuzi. Nange mpulira bubi. Kwa ndi kumye kubakuru faba tono olika. Nomara gasasira. Pulira bubi. Jaji mara gasasira. Munaku mpiti libu. Jaji afuka mide mara gasasira. Kati umutu umufubuka wati okufuka mira jaji. Nuna jaji sasira. Mwaka ili jaji. Kasoke kasoke
Kati mjajja. Nange kantule wanu. Mm. Nange nega hili leku. Nega hili. Mm. Kanega hili leku jajja. Ono kutuku salie. Mm-hmm. Tachijia. Nebu wana akolotia. Mm-hmm. Tachijia kumia umutamani. Tagenda kudansi. Nebu wana wanya wanya. Elanti mani. E chikacho nano uchimala umutamani. Tagenda. Tagenda kuda. Tagenda kuda. Yes, we are free up msalaba ya. Siyabona abona na neba muanika. Hey, ba muanika. Hey, nega kati. Tari kumusara wago paka. Hmm. Hei, kakati shiruwa timnazi. Ngukiri za tufuke. Tufuke mwomboze jajia. Ngate tuina musangu. Jajia tufuke mwomboze. Jajia tufuke mwomboze. Ngate tuina musangu. Tufuke wa masikini. Kumusangu kwa tutaza. Jajia zinaina kuchibuga. Kakati ya dichensaba. Ntetu tachidia kumalao. Kakati gwene jaja nawe nuwona wafude mula mwe seno. E chikoli mwagena chile kanivanu. Wana wagena kubela wafanyi familiza hawe. Omwana wali ubi. Omwana wali ubi. Jaja nuri omwana ya soka ni ya fada. Ebi ntubizibu. Mburugo nazara anga afa. Ebi ntubizibu. Jaja. Ubo inache wakula. Sili na. Chitubuli. Sili na chena kula. Sina mwana nge sina chenakola sina kachitu tusonyiwa watu inacho wakola sina chenakola kachitu tusonyiwa ndikubulumi ndikubulumi katinze nakafina firu mwana nono alikubulumi jejo blani kwa itamu nono kwa itamu chichenakola tata chichenakola ee kakati mwanga fena tufanaga mwana wanga mfanaga na deni buli mwaso nyiwe mune ee jaja sonyiwa nani kusonyiwa Nagani tumara gamu kula kwa jaja era dal jaja fena fena somi basapuri tusonyuwe tumara gamu kula kwa toke na sonyuwa sija kusonyuwa nani mukama katonda mtezo kola sina chenyongera kondoza banaye ebigambo bimpeddeko ebigambo bimpeddeko jaja tunsaba mulundi ogusembayo funa mu mutima gwo manyi walumizibwa manyi waita mu bingi ne funa mu mutima gwo najja tusonyo owulira obulumi bano baita tusonyo katika ono mu channel yacho to mugenda yoko ne mumubuza ne mwegayirira tumwali mu munonyeza koko baya gano basonyo kati kati omuchalo oyo nje nanzo omu njagala nnyo mulaba lwaki chikutwalide bange ndeno mulaba Nguo muntu nganze nafuna mu okutya naye kati wentuuse ndi ku kisenge kyonna ekiriwo kyonna oba tunakola tutya oba kumutuukeko tutya nze njagenda mulabi mu buntu ansonyiwe nzire mu mbeera zange zinnalimu nga ndi bulungi nga ndi bulungi ebikadde byonna abinsonyiwe kuba nasabiri namu nali muto kati kambuzi buli muntu yakuba ku muvubuka ono oba yato muvubuka ono yafuna ekizibu oba famire ya mweyoka sofa yeyine ebizibu gwe mubuuliriza ku kyalo era mbuulirizaako nambuulirizaako ku kyalo ng'abasinga bagamba tebali baafiisizza jajja nkubuuza omulundi ogusembayo mukwano togenda sonyiwa bantu lwaki lwaki tosonyiwa naganye ne jajja agamba mazima matuufu Jajja gamba zima matufu kambu gambe chini chigamba. Nibono chingamba. Jajja atasonyiwa na itali sonyiwa. Jajja wawadu na umu. Naure mungu sonyiwa. Bari sonyiwa za sina chivi. Baibuli gamba atasonyiwa na wetuli sonyiwa. Bari sonyiwa. Kwanga. Sichanga mungu. Ndoga sukora chi. Chitufuna kasenge. Mungu mtu mtu. Kati kukuma tuloka tukora chi. Chitu ndo sonyiwa. Nwa tujia kekoli kwa watu kula mida. Wakulima. Jajja za kia soke mbuzi. Kwa ino kumsao kogo wagenda yoko ngu umwana wa afunde sasa tage na musasa tage na musasa jeje yogera amazati kuba okulimba muna kuba kubi jisige nanga ku musasa no mulundi no gumu wakola chi chicha chirondo olabano nachikwa sa mukama nati nete kakokolima ngambuli nakwe ndicha ndakuyo mwana yo mwana wange
Nate jaja kati nze kufa mwukoli mira, uliliza. Jaja nze kukoli mwakisinda kukoli ma. Mwakite wakoli mira mwakita. Mwakaba uri, kono kutuleka. Kukos katimama wa yafa, tata wa yafa, mwakite wakoli mira. Nange ni mwakwa, ni mwakoze. Mwakoli mira wa mwuru. Esibisi wa rondola. Chiro rondola famira yonda? Yonda. Mwakoli mate wa sunsula, mwuti no wakoli mide tata, uchaya mani. Saa sunsula. Nate jaja nze ni mwakuta, sari wa. Ono tiyani wo. Nze. Kasita mwana nge mwamu tabamu tabamu tayamu. Jaja tuchaya tatero chiteka kufi. Jaja zo mtu atati. Nchimanyi jaja. Sasa mwita mgulungi. Sabe mwana yandiba da kubulida kasuka. Kasukari. Sata na biongere mwamu kwa. Kanyama chiki nsenga sikaba. Nsikopo chama senga chatu seda. Jaja nanga. Nenga ndibulungi. Senga neya gara. Nange sina kwenbila. Nange sina. Nange baza wa. Nange muya. Nanga mange yempe wewe utajaja. Abang. Jaja nanga abangi yempewe kutake maziga genga nandika jaja nandika denfune zune nga kangende wa mama peko magizi ne sina mama sina tata jaja sina na mpako magizi jaja nange sina mpako magizi neezi ze uunko itondo le usonyi uwe uwe mafunye chizi uwe zirukenenge uwe mpeko magizi nina uunsindi ikiriza busindi ikiriza jaja nandi ze uwe no nyamba monsongi naeso uko usonyi uwe sina magizi kona Gona gona geni la kusonywa. Je jori mazadi. Ndi mwana jori. Teri teri teri. Wewe kubwa mtima. Tiki soka no muno ni nogum. Kati je jazi chenguza. Rwaki ku familia yabano. Abata. Bali wanji kuchalo. Rwaki yabano baba no kukabi babo na bona. Kati chalo ndola. Chalo ndola chiamani. Eo chu chiamani. Eyavako. Eyavake ensongezo. Okuto mwana wangi. Nata jaji. Chiri chibiripi ya libi haba mokbe haba kade. Abakuru na abakuru ngamwe. Bana ba. Naeze na ina kuchibuga nete tenkanya kubeza obulamu. Nebuli chimu chidobo mkanyi. Kwanzo wai kanonye kujajono. Ngo muntu mkuru. Mweto onde wa wawensubi. Angambe tichuni na chuni ni chuni chino. Nganye. Nika tuubuga anye mwende si mubanga. Nye nga msigale mubanga liyamu. Jeju ndese masangazi. Ela nkule sewo. Kati nkule india. Ndeka. Nange na mwana nge. Jeju atenze ya muta. Nango wange mwana umulenzi. Akapa muzuku. Bienda we menyele chairman ya kusonyi. Nisi sisi ya kusonyi wa. Muzuku lo ya fa. Kati chairman. Itata we. Ya fa. Kati ata una musonyi ila. Kati asigare mubanga. Jaja. Agenda kumalalu. Agenda ye kumalalu akabiriku. Sina cha kumukorira. Sisonyi wa. Njoke na mazima, ngeye wandisi. Tosonywa. Sisonywa. Yaja boto wakoze. Yaja waita mbulumi. Yaja boto wakoze. Yaja boto wakoze. Bada ya suwira. Oko nyingirizo musa ya kutaina musango. Yaja boto wakoze. Oganyo kuja wechikorimo. Nge sarumu wa mwana ngebi yafa. Yaja oganyo kuja wechikorimo. Nafunira wasina we nafunira. Yaja oganyo kuja wechikorimo. Ngambona. Kato mwana ona agongo bandi. Uwe vale nyo. O mwana li wali agongo bandi. Taina mwachizi. Kati ya koze. Yaja buno obucha buziba. Wani mazega yamba. Mujengo osonyi. Jenja mujengo osonyi. Sasira. Mpulire naku. Nyingi. Jenja no mwana wangu mwana yake enda kufa. Katokirizo mwana wono wono mwana asigande woko mwaki afe. Jenja no mwana wangu afe mwana. Jenja no mwana wangu mwana afe. Nola ile naku. Tatugaje fina fina kisi. Nati nenda kune yange ate yagenda wala. Kuwanga na ina katika mwe kati. Jeje na gina sikanda. Nenu nona katika muka asigasa kagenda kufa. Nani? Nani? Jeje zenebio kugamba kati mimpeteko. Mokama katona. Mimpeteko kati mkugambe chichi sigambi. Nangu wanga agenda kufa. Kati chige inako jasi kubeda na yopakadi. Watoma nyitu na ukusonyi wa kukuleta mumutima nobe range mzibu vyo nobe tade. Wachiri nebo wango tuso kufamu simu. Nofa mungo, uli lango mtima niwa wese. Ndi mtukufu na kati, ndi mtukufu. Sina chibi. Nate jaja wandi nsonyi. Pena chibi na yewaluo familia kata. Ngerozo inache wajikola. Inache wajikola. Jaja wandi nsonyi nangu mtima nebueta. Nekati jaja mtima guetu zi. Nake dagala. Jaja kati mtima guetu zi. Sina chenakula anse. Sina. Jaja mtima guetu zi. Toina. Sina.
Omutima gwange gwetuze. Nemu jaji katika mbuzi. Ona soji mkubuza. Mutabani wa yafanga tazadie kwa wati. Tazadie kana nakamu. Nisigali ya wengi buku. Yafanga tazadie. Yafanga tazadie. Nisigali ya bugo. Ya buwabulumi buwoli kukutu. Weni na uwisi livu. Tagenda kumba kumutima. Ate jaji anze sina mzango kwenye nakula. Sari mbu. Nechila ziti zari nsonga za abantu. Nikatatezo munte ila mochi. Neba ganda manga wagwe dalu. Tuwa tugenira mubi chibyo. Titu nechitu manye. Emitu kukura mito mila mutonezi. Budi kwa chiku atako. Tujia moto kako. Tumwega hili ya tusunyi wuna. Katate mwa mwasobi ya achi. Tumuni nani? Hmm? Mwete mwina che mwasobi ya tata ya sobi. Ante muna. Ante muna ngo mchara ya gamba. Nti kuva kubu ya chikoze. Kubana. Kwa tisofaka kwa ina mwuzivu kuna. Nzobuzo wana wera ikinamba bachiva kubana chinja kuna. Nzobuzo wenni na nganzo mu si chakola. Atenga mazima matufu. Tusoka kubeza obula Mungu omusajja. Ngatoyina kasente muchi. Musawo. Mm, atenjundi mu mpangise. Nino omukazi, nino omwana, omwana ntachalia. Katimeke nyini siri bulungi kubansola maziga nilalikira ku mwana wange yasokira dalukola chi okunfaako. Jajia, kati munanga wano wovera, yes, kino checho otocho? Checho otocho ya mwotunga. Singa mutabani wa abadeo, singa vena vena viko kone. Haa, yuru na singa sina kafalido, yosena kafalido. Nemu jajia, rojo, singa, ojo, sonyo, singa li mumasanyarazi. Nyo, singa li mumasanyarazi. Singa li mumasanyarazi, singa pumana kukuka. Jajia wandi sonyo. Tachi, tukujia kuku sonyo. Yeah. Because kate wo ebifana nyibya Maria byo inamu Maria kati gola boti antino okera kumacha no sababikira Maria tenga kumutima tosonyiye nyamba na ntangire bizibu byange benjigira byona nimba bulungi neka kati jaji okitegera hakuma bulungi njaga gama zimama tofu uno neka rayo uyo chai na kusola no kusika kusika kiki obosika mwogo bya kulia mwogo ne guni ne rumone byo sika naje jera toli bubi atulisi sonyua ngambo na gona mwebyo bitombulira banga kwe kwasa weke kubelira wo okula ka kulia we kwasa we kwasa we kwasa funa ko kulia ninge birungi mwana ange yali aje kubinga birungi birungi yali zude mwana wange temukiraba nolo nolo kanda kumikeka ocho nogera ngoluka wano kumukeka ngapo mudeka nga nduka luka okwera okwera bila nnaku ya mutabani wo ya mwana ange mbe kumutima Kati jajia, likuwe kuchare lije wa singa, tosubira kudayo. Haa, si chada maveganga koji. Toda maveganga. Haa, si chada maveganga. Ok, wanange sina chilala, wanange chengenda. Jajia ngenda mua mua vude, achai na mboze vulume sina cha moko lila. So, program Zula Amazima, kuchana ya Faya Zula Amazima Express, wetu wetu wade, tupede na mteso kwa lajeruki. Nukati sina vigambo, jajia ya ganyo kuwa kuntandikuwa notajia kusonyo, wakati moko lilechi. Hevi gambo, era wanali mkuyomba uyombi. Na mtu nuli na mkambu, wanda alino mtu gamano tugende, hataka ya gala kola. Jaja ya gala tukuvira ya gala kola mili. Ya gala kola mili mjani. Ya gala kola mili mjo. Kati jaja ya nabira una. Kati jaja ya nabira weka. Nabira weka. Nabira weka. Omuzuko, mutabani ya fanga, takuleke deko muzuko. Takuleke deo wadekana. Sorry. Saga la muza muna kweyo. Saga la muza ate muna kweyo. Wale na mtaso kola Derek kati simanyi wanyi wala wendu vyo kola nobulo nogamba kati nkolechi kati wano simanyi wengenda bayamba simanyi wengenda kola chi otherwise simanyi simanyi chengenda kola maroka kande amuenda ilema nisho amuenda ilema simanyi jaji yango mulaba agera nye otherwise na mtaso kola Derek you can subscribe to ongera kwa tula wenga program ya kola until next time bye bye mwana yuko jaji katsazi zo ndaba aliwa kujaji mtiwe mumu wa sofa amazima matufu sagara nkulimbe zengura obuguzi bo peine kila sina sinde ikati peine kila zikola cho ku mwana aliwa ati nange nkole chinsa wonkalu sawu wonkalu baba no mwana ina na mama wega ti nange tunyeka kona munyo mama zambi ta ta kalu ya tsanywa mwana wa fainzo kutedera
Program Zula Mazma. Mancharu Malukakandi, this is what the families are passing through. We will hear you. Now you can still eat, drink, you go charimulam. Otherwise, people are passing through a lot.